kukulisayo nnyo mu kuwummula okwo. Essaawa zino tulaba kampani nnyingi, bannamakolero, bana business abamu baggaddewo, naye abo abamalirivu bakyali mu business. Ebimu ku bye bakoze okuba nga bakendeeza ku nsaasaanya, kwe kuba nga bakendeeza ku muwendo ogw'abakozi. Ekyebuuzibwa, waliwo by'olina okuteeka mu nkola oba by'olina okusinziirako nga tonnagoba muntu oyo gw'ogamba nti si mukozi wa nkizo? Bye tugenda okusomesa mu gulire yaffe erisinza okubeera ery'enkizo wiiki eno, omanye w'oba ng'oyagala okendeeza ku bakozi bayinza okuba nga baawaka, nga babizinensi ntonotono, bakolero oba nga babizinensi ennene ddala, biki by'osaanidde okuba ng'osinziirako? Eri bannaffe abakozesa abantu, ekintu ky'okusalawo ani agenda n'ani asigala si kyangu. Naye tutandika okutunuulira nti bwe mba nzijawo gundi nga ndekawo gundi, gwe ndekawo agenda kuba nga agasa kyenkanawa okusinziira kw'oli gwe nzijawo. Era mu kiseera kino tutunuulire ebintu ebigattako omugaso, omuntu agattako omugaso ennyo. Eriyo omuntu gw'oyinza okulaba ng'omuntu omu, naye ng'omuntu oyo w'ayimirira omu, bw'aba si yayimiriddewo, weetaagawo abalala 10, 20, 30 okukola kintu kye kimu onoomu kyakola. Kati bwe mba wakusalako bano 10, 20, 30, 50 abayimirira mu kifo ky'ono omu, bano benja okusalako musigazi ono. Lwaki? Ono value ye oba omugaso gwe gukubisaamu abantu abalala bangi. So kati abakozesa tulina okutunuulira ani agasa, agasa kyenkanawa. Kyokola mu nsi olwaleero tutunuulira ne bagamba nti omuntu nti Leillah oyo is a $1 billion woman. Lwaki? Nti Leillah w'ayimirira manya nti asobola okuyingiza $1 billion. Naye nga tojja kwesanga nti singa Leillah si yaba ayimiriddewo, bano abalala ojja kwetaaga ng'ojja kukuŋŋaanya abalala nga 10 bakole ebintu bingi nnyo ate basobole okuleetayo akakadde kamu. Kati awo nga mmanya nti Leillah awo yagwawo, talina kuvaawo. Okitegeera? So kati omukozesa yenna ayina okutunuulira omugaso gw'enkanawa. Totunuulira bantu ng'osinzidde ku mawanga mwe bava. Totunuulira bantu ng'otunuulidde ku buwanvu oba bumpi, ku bweru oba buddugavu. Okitegeera? Naye tunuulira omuntu ono, bizinensi ono mwe mujja, abadde agigasa kwenkanawa. Eriyo abantu ndabye ebitongole bingi ne kijjawo omuntu, oba ebadde restaurant oba ebadde saloon, najjawo omuntu omu, omuntu oyo n'agera n'abakozi 200,000. Lwaki? Abantu babadde bajja mu saluuni yo nga tebajjaamu lwa linnya lya saluuni, naye nga bajjamu olwa Leillah akola enviiri ezinyuma. Kati gwe bagamba mbu salaka abakozi n'okukwata bukwasa kanneemu kanabbiri kafumba mwanyi n'ogamba bano bye baba bagenda, nedda ssebo nedda nnyabo, olina okutunuulira ono gwendekawo agenda kunkolera kyenkanawa. Okitegeera? Ekyokubiri, olina okutunuulira obumanyirivu omuntu bw'alina mu kintu ky'akola. Ayina obumanyirivu bwenkana butya? Ayinza kwebbulula atya? Kubanga ate eri abalina obumanyirivu naye nga babulina mu kantu katono, naye ne baayo omuntu amanyi kino asobola okukola kiri, asobola okukola kino, asobola okukola kiri, ate asobola okuyigiriza n'abalala nabo n'abafuula ekyo kye bali. Kati omuntu oyo tosobola kumweggyako. Lwaki? Omuntu oyo asobola okukola ekyo ky'amanyi, ate asobola n'okukikozesa abalala nabo ne bakikolanga ye. Kati oyo olina okumulekawo. Lwaki? Kubanga ate alina okuyigiriza abalala aba n'akola ekyo. Singa omweggyako, oyo agenda kukwata ekyo ky'amanyi akiyigiriza abalala wabweru wa kampuni yo, ate weesange nti basobodde okukola ebisinga kampuni yo endala n'ekutwalako akatale. Kati olina okutunuulira ebintu ebyo, omuntu gwendeseewo
agasa kyenkanawa omuntu gwendeseewo alina bumanyirizivu bwenkanawa ekirala olina okutunuulira omuntu asobola okuba nti nno ali flexible mwangu ye muntu gwogamba kino mangu nakiyingiza mu bwongo nakola kino nakolera mu mbeera eno nakolera mu mbeera eri eriyo abantu nga tasobola kukolera mu mbeera ezimu ye bwe watabaawo mmotoka tasobola genda kukola ye bwe watamuwa lanchi awo tasobola kukola ye bwe watabeerawo ng'empewo nnungi ng'amadinisa baagaggadde bulungi tasobola kukola kaye nebaayo omuntu ng'ekino kiba kyetagisa kwambala mpala ajja kujambala bwe kiba kyetagisa kubuukira ku booda nga kebeere kamera ng'eyo ya TV ng'asobola gikwakira ku booda n'asigala ng'akutta ekintu olina kugansa watabeerawo mmotoka zitambula za pickupu nze kwe nsobola okutambuliza zino kamera sisobola gikwata mu ngalo omulanga nga nebonteka kagaali njya gikwakira waneeno wano nkwata akagaali asigale ng'akutta ekintu kyekimu kati awo omanya nti omuntu ono agenda kunnyamba mu bintu bingiko era awo ndabye ebiseera ebisinga ngamba abantu toyinza kuŋŋamba nti nze nvuga mmotoka yokka toyinza kuŋŋamba nti nze nkwata kamera yokka toyinza kuŋŋamba nti nze manyi kuwandika kyokka olina okuba ng'omuntu gw'olekawo asobola okwambala amakooti mangi kyentegeeza tasobola okubeera mu kino n'abeera mu kiri naakola kino naakola kiri neweesanga nti bwe mbeerawo ne Leillah manya nti nina producer nina cameraman nina writer nina marketing director lwaki byonna asobola obikola kati omuntu oyo oba tasobola kumweggyako tovala baŋŋamba nnyo n'abakozi nti tobeerangaawo nga gw'ogamba nti nkola kintu kimu olina okuba ng'osobola okukola ebintu bingi bw'obeera mu kampuni nga nnene erimu abakozi abalala bangi yitako nimubona abalala bakola biki biyige era n'olala balala biyige omuntu asobola okukola ebintu ebyenjawulo aba mu bantu b'osobola okugamba mbuno ŋŋenda kusalako oyo oba omwetaaga ekika ky'omuntu omulala gwe weetaaga ye muntu asobola okukozesa ebikozesa ebitono n'ajjamu kintu kyekimu okiwulira kubanga eri omuntu gwoyinza okugamba nti njagala kumpandiikira kino bwe kino bwe kino bwe kiti naye nga bw'akusaba bye yeetaaga kyalo kiramba kati ogamba bwe mba sikoze ebirala byonna sisobola kukola bwe mba njagala ku bakinga keeke ng'ebintu byagamba byalina okuteekamu keeke weetaaga pickup namba aa we lekawo omuntu asobola okuba ng'asobola okukola kintu kyekimu oluusi ng'akikoze namu bulungi nnyo naye ng'ate akozesezza ebikozesebwa bitono naye n'asigala nga ajjayo kintu kyekimu oluusi ojja n'otunulira omuntu nga yesu akoze ekintu kirungi era ne bamuwaana nti kundi oyo bannanga atunga engoye ennungi naye mubuuze kyakutwalidde ki okutunda ekiteeteeyi kino nga olugoye baaluguze england ewuzi zaavudde china empiso gye yakozesa eyo yagiragiriza switzerland ate wabadde walina okubeerawo bino biri breakfast gyalya ya 8 ogenda okutunda nga yesu yakoze ekiteeteeyi kirungi naye ng'ebyagenze mu kiteeteeyi ekyo ate ekiteeteeyi nga ne bw'okitunda tekijjaayo byakigenzeemu n'osanga omulala akoze ekiteeteeyi kyekimu naye nga byakozesezza ate sibi tebisukkuluma muwendo gwaki gwakiteeteeyi kati omukozi bw'atyo olina okuba ng'osobola okumanya nti nno ono ajja kunkolera kubanga ebiseera kati bye tulimu biseera bizibu tomanyi kigenda kubeerawo nkya kati oyinza kuŋŋamba nti nze keeke okugikola neetaaga kiro za sukaali 15 neetaaga amagi etresi 5 neetaaga ebintu kugamba ng'ebikozesebwa bingi ate ogenda okumala okugitunda nga tojja eyo zaakoze eki zakikoze so omukozesa yenna alina okuba nga atunulira mu bakozi be ani ayinza okunkolera ebintu bino ekirala omukozesa yenna agenda okusalako abantu alina okuba nga atunulira abakozi abasobola okulowooza engeri esukkuluma mu ngeri emu gy'ayinza okukolamu kintu kyekimu eriyo omukozi ye ng'amanyi nti okugenda e Kampala nina kuyita Kampala Road ate ngenjera mu mmotoka ate nina kuyita ku bitaala omwana agamba awo jaamu mungi kaninye booda oba kanziruke mpite eri bwe nti nviireyo wali eri era nga ntuuse ku mulimu gwe gumu ku ssaawa ze zimu naye ng'akoze kintu kyekimu naye ng'asobola okukikola mu ngeri endala
engeri na domukozo omukozesa jayinzo okulonda mu mukozo kigwe nasigaza ye mukozi asobola okola ngate wali amulabirira tewali amugamba kyakola eri abakozi nga balungi naye nga bw'otabeerawo tebakola. Bizinensi yonna okusobola okubanga okendeeza abakozi mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa ate nga nnambulukufu olina okugoberera ebintu ebyo omuntu ayagala kyakola abawankizo nnyo omuntu eyeetuma abamulungi nnyo omuntu akola ekisukuluma kw'ekyo ekisuubirwa oba tosobola kumufiirwa ng'omukugu w'atunnyonnyodde olina okubigoberera w'obanga oyagala okusigaza abantu abagenda okukola emirimu egijja okutuusa kampani yo ku kirooto naddala mu mbeera eno ey'obulwadde obwa ssennyiga omukambwe. Nkwebaza okulaba pulogulaamu yaffe Ensimbi n'emirimu nga oba oyagala okugabanako naffe emikutu gyaffe gyamugatta abantu migule kuliko ogwa Bukedde TV 1 Facebook page kwetuli nnyo ku Twitter ate era ne pulogulaamu zino we ziba ziwedde osobola okuzikebera ku YouTube. Nkwagaliza ekiro ekirungi, sula bulungi, weeraba.